Njagala Bobi Wine this time tumujje mu nonsense. Put a respect in Bobi Wine's name, put a respect in NUP's name. Listen to Alien Skin. Yalumba ekitebe kiramba, ekintu ekitali kya bugunjufu. Eno Uganda erina security. Walumba ekitebe kya NUP without no whatever and what and what, without no fear. Banange, Uganda is not a gangsters country. N'olumba ekitebe ky'abasajja n'okiwandikako ebintu nga Fangon Mother nayina okuzibiikiriza, but ekiseera kituuka nga amazima googerwa. Singa Palaso teyakukuba luyi, tewandimeekinze kyoli kati. Wandibadde otegeera nti okukuba si kirungi, tewandikubye bantu. Abantu bangi temumanyi kyetwayitamu, era ntuna bwe nti temanyi lwaki nasirika, kuba temumanyi kyetwayitamu. Emisango egyali mu kooti, oyo omulamuzi Esther yali agobye egyo emisango ngaagisindise mu High Court, yali agigobye kulwanagana nnyo. Newuunya nnyo oyo omuwala omu okuvayo nanvuma. Omuwala bamwyitaani? Ntuyogera manye. Kamugere oyo mwana atambulanga naye. Infact bagamba mbu yegwaniza Juliyo, kuba nagenda nanga naye neruzira nga nze simanyi lwaki, naye nga bagamba yegwaniza Juliyo, mbu amwegwaniza, ayagala akole ki? Omuwala bamwyita Rachel. Tewali kyenakola kyatamanyi. Na spendinga my money, my own money, a millions and a millions, esobola nokugula poloti. Singa teyali Ajamis Kigundu ne Seka Yasin, abo abasajja bakwata 4 miliyoni tebagawananga. Natuyogera byonna, natuyogera byonna. Ah, ah, leka njogere. Senkubuga osobola okufuna ekizibu nga ne family tosobola kukwata 100,000. Abasajja abo bakwata 4 miliyoni okugawa abalwadde b'ensambya be bakuba. Musajja bamuwogola wano ennyindo, omulala bamuwogola erina eriiso nerigwamu. Ebintu byali bya ddala, mwe temubimanyi. Twanagana ba Kapitani Michael Mukulu okujja begayirire bakasolo ba minisita nga batusi, jangu oyogere n'abasawo, jangu oyogere ne father lumba gundi oyogere naye. Olowooza byali biggwa? Kati byali tebiggwa bwe bityo. Ne tulwanagana okulumba baani besobola kwogera wano mannya. Nze nalumba chief mulamba akulira kooti eyo, chief ngenda otuukayo nga naye waliyo fayiro, nemwegayirira ayogere ne Alien Skin. Palaso right now gwe mwana Mayanja family gwerina. Wizo mumulaba yayiika windows, Kamiliyoni wuyo mulema. Kitaawo alinga ayina ggwe ategeeramu. Omuntu ategeera asaba nemmere. Olumba otya amaka g'omuntu n'amajambiya? Nga naawe kooli ate. Ngate naawe kooli n'ebisi. Oh my God, njogere kindeke ki? Sijja byebalama byogerako, nja kuba munanfuusi. Siri munanfuusi, sirina side right now. Nze siri munanfuusi, si pretending nga sinonya likes and comment, but I'm going to speak the truth. Olumba otya amaka ga munno muli abaana abato, omusula maama we omukazi omukulu, nokola efujja erenkana nemutuka n'okukuma emmotoka omuliro? Can you imagine? Is it a country? Is it a Ugandan? Eno lino eggwanga lina security? Where is Uganda Police? Where is the security? Where is ebitongole ebikuuma ddembe? Weyayo tunaamala kuziika ku baana. Mbega w'ekyalo aluwa viso, tubeera ne ba village ba RDC. Village Mbega tubeera Village Mbega. Ne Paris Piso. Banna abakyala bonna balemwa lwa nsonga tubeera ki? Ne Balemwa. Waayi Piso. Omuntu yenna kasawefuula gangster. Mulaba South Africa lwaki eri mu ntalo ezitakoma? Nze mpa nnyo omuntu ekitiibwa we South Africa. Bano ba Adam mbawa, I respect them because South Africa yafuka war zone, war country. Omanyi Rwanda lwaki ekulakulana ku speed? Omanyi Rwanda lwaki yamaanyi? Omumanyi lwaki mwogera ku Kagame oba ku Rwanda? Rwanda ne bwofiirwa omuntu, olina supposed kuziika muntu wo nga tebakwadde permission. Even okufiirwa obufiirwa omwana oba omuntu wo, Bebakolagawo gatambula. Amateeka bagatwala nti mateeka. Tosobola kuvuga bodaboda bwoti. No, olunaku lwokwenja baggalawo. Naye Uganda, where is semateeka w'eggwanga akola amateeka gakola ddi? Where is ekigambo order from above? Kati tulina abantu abalina order oba balina amaanyi okusinga. Oh my God, I don't know what I'm going to say. Oh my God, it's a pity. That is too much. Mulekeraawo okuwagawaga abantu emirisimisi, mulekeraawo okuwaga Alien Skin. Bwe twali tutoba ne Alien Skin, omuntu eyampa sente yali Donizera, 700,000, 700,000, era nazoogera temwali ku ground. Mulekerawo okuwagawaga Palaso, teri ali waggulu w'amateeka. Uganda security, please wake up. Mulekerawo okuba n'emikwano nga temugibulira kituufu kyegirina kukola. Ffe temumanyi bwe twalwana kulumba ba ai okukyusanga fayiro buli dakiika, kukyusa biki nga tugulangule. Tobakwasa, tobakwasa. Aa, kanjogere, kanjogere. Ani gwogenda okufuna asobola okukolera ebintu ebyo? Essaawa zino nziramu nti okubira Amisi Kiggu nemugamba Sekasini, nemugamba Sekasini bakute Palaso, Sekasini bakute. Ngezezza obumenyi bw'amateeka obugenda mu maaso. Bali supposed okuba nga bakwatiddwa, bali supposed okuba nga tebali maka gaabwe. Oli ku Ug Update TV kosinzira okuba nga otuwuliriza ngaera okola kyamaanyi nnyo, mukwano gwange gwali eyampuliriza. Ah, webale kwekumira ku mayengo gano. Nagambye dda gwagala otwegeyongako, genda wansi waliwo ekigambo subscribe, kikonemu, ojja kuba osobola bulungi nnyo okutufollowinga gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Ah, naye olowooza omusajja kyeyogera si kituufu? Anti ono mukyalo ono agaana bugaanyi kutegeera, naye ngaekyamazima ategeera. Waliwo ebintu byayogera n'ogamba nti no wakati mandwa yemulinnye ku mutwe, nolabira ddala nga muntu ayogedde ekyamagezi, naye waliwo waatuuka nga omusaasira na busaasizi. Naye kati ate olowooza saawa zino tavudde mu Alien Skin, gulowooza ki ekiddirira bino ebintu? Nno omuntu okola statement nolowooza nti nno okoze kubaako nekiwejjako, amazima gajja tuuka geeyerule, baatule bokka bokka amazima bajja gaatula na bokka na bokka. Kati Full Figure alaze amaze okwambika eggwanga n'okulambika eggwanga nti bo be basponsoringa obumenyi bw'amateeka mu Uganda, nga baagala okuwanirira gavumenti eriko esigale mu buyinza, nabo balaba eri ku lusuubo. Kale can you imagine ng'olaba abaana b'abantu babonaabona bafa, naye nga gwe kyofa kuwanirira gavumenti esigale mu buyinza, omuntu wa wansi asigale ng'abonaabona? Gwe ki kyolowooza ku nsonga eno, muganda wange? Kwaniriza mu comment section, jangu likinge, jangu osharinge. Gwagala otweyongako, muganda wange, kira ali wansi waliwo ekigambo subscribe, kikoonemu, ojja kuba osobola bulungi nnyo otweyongako, otufollowinga byonna bye tukola. Abali e Bulaaya mbaanirizaako nnyo, mwebale kwekumira ku mayengo gano aga Ug Updates TV. Nammwe mukola kyamaanyi nnyo okubeezawo amayengo gano. Mbategeeza nti nno nze mbaagala nnyo, mwebale kwekuumira ku mukutu guno. Mweraba.